Museveni ne timu ye. Museveni ne timu ye. Essanyu lyabwe lyonna lyonna. Kwe kutula banga tunafuye. Kwe kutula banga tukaba. Echo chimukolera. Echo chimukolera. Eranga bwe nabagambye jo. Nti ajana kutuka tayimu adiploinge. Ba propagandisti baje ku TV nga bagamba. Mulaba. Bobi Wine oyo atisiza abaana babandi. Mulaba. Bobi Wine ye abaana babandi bafa. Yasigalawo. Yagenda kola mawulire. Bagenda kujja. Naye at the end of the day tukirize tugane okufate kutandise lero ate fe kirungi kye tuyina timunange si fe twetta aha kubanga kyandibadde kimalamu amaanyi nti oba Bobi Wine oba ne National Unity Platform tu oba bayina tocha chambers somewhere naye bwe tubanga abantu bafa abasinga abafudde nga omukono gwa Museveni oba omukono gwa government guno gwe gusinze okubeeramu then ife kituwe subi kubanga fe tetuyina musayi ku ngalo zaffe. We don't have any blood on our hands. Echo che kitu yimusa buli lunako. Tugamba anti no. Tuyina okulwana okulaba nga tukigusa. Baganda bango olutalo lwe twayingira mu luno. Tugenda kufa. Tugenda kumenyeka. Nange kenyini ali wano. Encha muyinza okuwulira nti yaisisemu. Mumanya mumanya anti nange omulimu gwange ngukomezaawo. Mwabasigadde w'abalamu. Keep on moving. Kubanga omulabe waffe kyayagala kino siba nkigamba abantu. Gavumenti ya Museveni oba omulabe waffe kyasinga okwagala. Kwe kutula banga tumenyese echo chimukolera nnyo era deri nakola ne party ne buli lwala banga batusemu abantu nene tusigalanga tutambula echo kintu naye kenyine kimwewunyisa kuba atandika okwebuza na agamba bano bemba dense etinze nga manyi kubanga mission iyo nayo neri bwete baganda bange kino kanchi babulire omulamwa gwonna gwona ogwe kintu kino ekisooka baagala kutandika kutuleetera kulowooza nti president waffe ye anyumirwa kugenda kulaba ngaziika era bajana kutuka ekisa bagamenti yeru wachi familia ya Bobi Wine bote bafa wachi abana bafe bafa naye njagala kubabulira banna Uganda eno struggle tetandise lero okufafe kwe tulimu kuno ate kituyambye konti at least atefe waliwo ekintu ekitugatta nti mumasanyu tugatta mumasanyu tubeera wamu ne mukukaba tubeera wamu wabula government ya Museveni eyagala nnyo kozesa amaziga gaffe okulaba nge tunafuya. Ejo, excuse me, echo temuchikiriza nechijia mumitima jamu. Temukiriza mbozi wetio netandiko kujia mubura mubwa mwe. Kubanga it is intended to drill you no kuba maramu amanyi. Njagala okwebaza baganda bange mwena especially abaana abali ku ground. Njagala okubebaza. Eno message egenda genda eri buli mukulembeze nga wagamba nti go wavayo no imiya ne president wa fechagulanyi sentamu no gamba tugenda kutambula tuli mu lutalo lwa kujjako na chemalira abaana abo bonna bonna abaafudde tekwabadde muntu actually omuyeka yabadde ayina ekifo muganda waffe gwe bayita waiswa yali teyayitamu naye emirimu gy'abadde akwasaganya awatali kamera oyo omwana ye bebaana kubamu bw'obadde ogenda muyiga ng'omu ng'omanya abantu abensasagge w'olina okubasanga Afudde taina kifo kya lwanira ne bw'ataafuna kaadi teyayimirira kuva mu kibiina kye kugamba nti nedda kangende mu kibiina ekirala olw'okuba banyimye kaadi yayimirirawo era nakati abadde akola emirimu gya people power kino kigende eri mwemwenna bannabyabufuzi baganda bafenga bafa baganda bafenga bali makomera mwenga mutambula mu constituency ezenjawulo nga mutunda agenda ya mwe ya 2026 bantu mwe tugenda bakuba emiggo bantu mwe tugenda bakuba emiggo bantu mwe tugenda bakuba emiggo nchiddamu tujja kuba kuba emiggo olunaku olwalero omusajja gwe bayita Bashiri mbazira mbayirawo omubiri ndozo otegedde bulijjo kye nkugamba mugenda ne muluoza nti tuogera bwogezi ku Facebook kuno naye era abakugobye kukuziika tebabadde ku social media ekyo kisindike signal yonna yonna gye muli mwabagamba nti mwewaayo okulabanga mutulabanga tugoba na kyemalira nkiddamu ekintu kye bakoze gwe oyo simanyi Bashiri mbazi mbayirawo omuliri omubiri tetubadde ku social media nga bulijjo mugamba abakulembeze naddala abavuga 2026 abantu abo tebabadde ku social media abantu abo babadde ku ground eyo message tebajiweereza Bashiri mbazira wekka bajiweereza mwe ababefuula ba politician ti mu kifo ky'okukwata obudde abaana abo bonna bonna abateekamu amafuta gaabwe ne bagenda ne bavuga ne bagenda ewala babadde tebalina bifo bye baagala Sharon talina kifo kyayagala
Dani site kansala na yebisede bisinga when you the calls ateka we mirimu jona jona na agenda asavinge muri mu busuti suti bwamwe muri mu bukoti koti bwamwe muri mu bumoto kamoto kabwamwe fetu abatekeyo jemuri fetu abatekeyo jemuri abana abo abatufako not because nti baba ine bifo bibegwanyiza actually abantu ngaffe eno struggle bwe tufune chuka chuka abantu bayinzo kusoko okutta yeffe kubanga bakimanyi te tujja kusirika echo kubiri abantu batasobola na ku benefitinga musumugunde revolution yenu ngechuse beba fe era mu abashirise mu musobola ku benefitinga na yetu basaba nti ebisigadde byonna byonna bigane ngenda kusaba ngenda kusaba abaleta linki mujirete tujipini inge wano nze muntu omu atagenda kugwa mumanyi kubanga lero njogera tomanya nange enchanyizo okuzikira soka njogerenga nchai no mukisa kubanga ekintu kya baganda bafo okufa kyatulaze nti okufa tutambulira mukufa anytime you can die eranze sobola na kubera onengamba nakabye nentuka ekisera nempuliranga nkoye nemanya nti kize na yeno message njagala egende eri buli mukulembeze na dalanga wagamba anti oluanyisa na chemalira abaana bano betuziika mu mitweja ababadde tebalina mubiri abiri mukaga mwe mwambala obusuuti ne mwetolola president waffe ne mutandika okutusiriwalirako mugenda mu constituencies mu focho okukunga abanna Uganda tulabenga twejjako na chemalira mugenda mu constituencies amwe kwekunga kusigala mbubusimayi babawe mbabadabire dala bidi abiri mukaga owekitibwa bashiri mbazira mbayira wo mubiri abantu aba ababadde bawugana sagalo deyo oloze nti babaguze abantu abo balaba abantu abo bategeera ate na kino kigende eri buli mukulembeze abaana abo balaba abazadde abo balaba kye bakukoze oli wa mukisa nnyo nti tebakukubye oli wa mukisa nnyo nti babadde mukufa tebakukubye na yekyo kikuweereze sigino muyina emikisa gyonna gyonna egituuka buli ku platforms gwe muganda wange kazibwe bashiri oyina ne opportunity egenda ku radio buli lunaku osobola oku ekisinga okuneewuunyisa bwe bunanfuusi bwe muyina basajja mmwe njja kwetoolera nnyo ku muganda wange bashiri mbazira waki mulemerako bashiri mbazira munnamawulire munnamawulire afuna omukisa agenda ku tv ne radios feze tutasobola na kutuukako naye asobola okugenda naatuleetera olutalo lw'eiraaka lwonna lwonna n'alusamarizing naye tasobola natukolera puroguramu engeri gyetusobola okwekunga asobola okuleetera bini laden n'akuleetera ukraine lumu namugambako nenkomentinga ne ku peegi ye nambulookinga you can imagine nemugamba nti okutunyumiza ukraine saawa zino nga ffe tuyina abantu abafa abafa lwaki totunyumizaayo ku ntalo ezo n'ozireeta mu uganda ntusobola okikola kubanga gw'ofuna omukisa otuuka ffe we tutasobola kutuuka nambulookinga nambulookinga naye message gy'ofunye olunaku olwaleero muganda wange bashiri message eyo tebagikuweereza nti tebakwagala abantu abo banyiivu abantu abo banyiivu ate ekyo kigenda eri buli mubaka yenna omanyi mugenda ne mulowooza nti olw'okuba mutambula ne president nti abantu bagenda basonyiwa bajja na kubasanga nga muli ne president babakuba ebinnya ebyo biyiike n'okuyiika nze mbabuulire people are angry omusajja Bobi Wine mumumenya omusajja Bobi Wine mumumenya kati mutudde mu offices zamwe mutudde mu offices zamwe kati mupo sitinga mupo sitinzi kitalo nenga n'abaana nene abaana bano ne bwe bandi basabye amafuta kale bagende omorote mwandi genzeyo we twogerera baganda baffenuwa mutwe moshi n'abalala tetubalabako naye abakungu abamu batudde wano Kampala mukyuseemu